Tulina akantu kano akange kabadde kali waggulu, so ke njagadde osookerako. Kasa naawe okalinaawo ku side nkalaba. Kaakano wano. Kati kano bw'okalaba, omugaso gwako gwe mugaso gwa serviette. Eh, so kano just kabeera ka holder. So kino mu Luzungu kye bayita napkin. Ojja sanga akagoye nga kali ku masowaani awo, oba ku mukolo osobola osanga, oba ku mbaga nga bazinze akagoye bakatadde awo. Akagoye ako bakayita napkin. Omulimu gwako twagwogerako ko lumu emabega. Bw'okasanganga ng'ogenda kulya, keeyalire wano ku ngoye zo, ku bisambi byo. Abakateeka mu kifo bakola nsobi. Nzija kaalirire wano ku bisambi byo, nti emmere yonna gy'olya esuubirwa oba otudde straight, emmere kyangu kuyitikira ku wansi. Wansi, naye ate esobola okuba nga kakozesa emmere yonna eba egenza awantu wonna.